bali bali kubanga mugobirira kaze salina sif. Mwasuze mutya muli mutya muje bali ko ebutusa kengalo. Kakati omwala dana Nabatanzi yazemo kubanga akole milimo je ku TV. Era yalabikideko ku mpewo over the weekend. Abasodo kubanga atempozi mumulaba. Oba bagenda masodo kubanga mugobirira nkaka santi kino mwakirabyeko. Omwala ono kibadde kitutaka banga nga talabikirako ku mpewo za television. Jukira nti ono akola ku TV eri ey'Obwakabaka wa Buganda BBS Telefina eyaffe oba eyammwe egyagenda maaso n'okubanga atempozi akakkalabiza emirimu gye gy'okubanga aweereza ku mpewo. Yuno erabiseeko era bw'atyo yageze maaso n'okubanga abawagizi be oba bagenda maaso n'okubanga atempozi bamufollowinga n'aba bagenda maaso n'okubanga bamulaba ku programu ze z'akola bw'atyo yakomyewo n'enkuba yennyini empya ngobo lyawo gye mumusuubiddemu era gye mumanyimu. Abamu balowooza nti oba olyawo baadde basuubira okumulaba mu kifaananyi ekipya oluvannyuma lw'ebyo byonna ebyasodde okubanga bibeerawo emabegaka omanyi abadde nnyo mumawulire newakubadde ye nga ye omuntu abadde musirifu nnyo naye ate erinnya lye libadde nnyo nnyo mumawulire n'okusinga oba olyawo omuntu omulagweza okulowoozaako. Oluvannyuma lwa Emmanuel Lwasa okubanga ate mpozi yavaayo n'akuba omuwala Malaika ekidaala eri saidi z'eruwero. Bangi baga nti yes yali alina kuwasa Diana Nabatanzi olw'ensonga nti bali bamaze ebbanga nga bapepeya abamu myaka esatu abali etaano era nga walowooza nti gwazzaako okubanga akuba ekidaala. Naye bagenda okulaba ng'ate mu mangu ddala yefulidde mu kitingambazi nga wasizaamu omuwala oyo. Kati nno yavaayo ye kennyini Lwasa n'ayogera ebigambo byali nkumuliitu ng'agamba Diana Nabatanzi yamuyiwa, yagana omwanjula mbakadde, yagana omuzaalira omwana ngate yamukolera ebintu bingi omuli omuzimbira amayumba emmotoka ne business. Bw'atyo n'agamba nti yagenda okwesanga Diana Nabatanzi alayika yali tamwagala, yali agala bintu birala nnyo, yali talirede kufumbirwa n'ebintu birala bingi nnyo byagenda maaso n'okubanga tempo zamwogerako bingi nnyo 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 ebyayogerwa nga Diana Nabatanzi yatayagala kubanga tempo zaakoona ku Lwasa n'okutambula naye n'okumwanjula mbantu ng'atya era nga batambula naye abeera yebikiridde n'omutwe so ng'ate si muwala musiraamu. Ate ebyo nango bitadde ebbali. Lwasa yavaayo okugambye ebyo nayo byajja abantu bangi nnyo ne bavaayo ne bakyusiza amaaso Diana Nabatanzi ne bamunoonya ku TV biseera ebyo nga talabika ne wala gye bali bamusuubira okubanga ate talabikako wabula yasembyeyo okubanga ate mpozi alabikako oba nga awulikikako ng'agenda maaso n'okubanga agamba nti ye teyeyagalangako na Lwasa era tebirangako mu love na Lwasa era tebabirankawo nga bali engaged nti bagenda kufumbiriganwa oba n'ekira ekiringa ekyo. Era ono yavaayo n'agamba nti ebyo n'ebyali genda maaso n'okuba wakati we ne Lwasa tajja mwegana nti yali amusinkanyeko naye ebyali bagatta zaali business. Kati bwe zitombuuza business si ye yagamba nti baali ba business partner tewaali nsonga zonna zibagatta nga za mukwano. Kakati enze kennyini neebuuza nti ba business zibaali bakola ekyo kyo nange ne kinema okutegeera naye ono presenter oli businessman so akuwakana azde sola kugaana byonna byaliwo naye mu mbeera eyo Nabatanzi bw'atyo yavaayo ne yeegaana Lwasa n'agamba nti simwagalangako era tetubangako mu laavu naye actually tetulina ekitwali kituuseeko kyonna yadde ebyo byonna simanyi naye ensonga ezo bwe ziti bwe ziri naye Diana Nabatanzi yakomyewo bw'atyo ng'akola bulungi nnyo nga bwe yali akola etwali kyamukyuseeko maye abantu bangi baba kanudde amaaso ga ha tubadudda mudde omulaako baana bafaanana tya naye professional omanyi profession eno ey'okubeera tempos present oba omuntu yenna alabikira mu bantu okubeera public figure ne oba ewaka wakaabye ate woba ojja mu bantu oba woba olina kyogenda oba olina service gy'ogenda okukola ebyewaka osooka n'obizza ebbali n'obikomya ku mulyango ate bweru n'oteekako smile nemba mwalwanye n'omusajja mu nju ate oba ogenda mu bantu osooka n'oggalawo enju n'obisibira eyo n'ojja mu bantu ng'ate kasimayiro kwe kali. So akati n'emirimu gyaffe gino nti nemba nyina ebinyiga emabega eyo kubanga nyina byendese wali wabweru wa studio ate wezijja ano nyina okuteekako akamwenyu mwenyu nembalaga nti I'm very happy akubanga ezo bimba siri happy sikolera ddala naye kubanga mutufu tewali kyakola olina okukola olina okujja ng'ate olina otaddeko smiling face oba eri plastic smile gy'otaddeko kasita tolaga nti olina ebizibu byo
naddala ng'oli mu kuweereza abantu kye kisinga okuba ekikulu. So alina okubeera professional era bw'atyo naye yazzeemu emirimu gye nga bw'alina okuba ng'agikakkalira. Mwebale kubanga mugoberera, nze salina sifa kumi atakumi na mbeera.